Pastor Yiga, mubanja sente zange nyingi. Mubanja miyanzu abili munana, 0.5, mutu anatana. Kati munana, nagezako umukubila amasimu, ambe sente zange, biyangana. Nenduka kone kupolisi, basobe kwa nga sente zange. Polisi wa mukubila amasimu, alimedo kumusasuga sente zange. Sente zone zimuwa, yali alinsabye nga ina za chayagala kolisa. Nenze muwanga usobola kuwola omuntu kwa nani nkola naye. Ate siwe lwa soka kwa nani ntera muwola kuselebe nani namuko kusente. Nani ntera muwola nga zinziriza sente zange nga muwola nga zinziriza. Ne this time round na muwaza sente zange aganye kuzisasula banange. Naye ebigambibwa nti gwe wayagala tata n'omwana kono abagatta wamu. Tekisoboka oli yali kitange muwa kitiibwa mugenzi yali tata wange twamwetanga taata.